Bannayuganda bangi abeewaayo okulwanirira ensi yaabwe era nga bangi ku bo baweereddwa emidaali egibasiima, wabula ng'ate bangi abatamanyiddwa naye nga bakola kinene nnyo okununula eggwanga lyattu Uganda. Omwogezi wa gavumenti Ofwono Opondo ategeezezza nti ku mulundi guno ng'eggwanga lijaguza olunaku lw'abazira, abo bonna abazira abatamanyiddwa bakuzimbirwa ekijjukizo mu ggombolola y'eddwaniro ekisangibwa mu disitulikiti y'e Kiboga nabo okusiimibwa olw'omulimu gwe baakola. Emikolo gijja kuba ebiri. Omukolo ogusooka gujja kuba okutongoza ekijjukizo olw'abanaffe abaafa abatamanyiddwako oba bannaffe ababuze bubuzi, kubanga waliwo families nyingi naddala mu Luweero Triangle, families ezikyasubirwa nti no oba omuntu waabwe anaakomawo yabula mu 80, yabula mu 81, 82, 83. Ono era ategeezezza nti buli amanyi omuntu yenna eyafiirira eggwanga lino oba eyalikolerera aleete erinnya lye nga bukyali okusobola okuteekebwa mu abo abalina kye bakoledde eggwanga lino. Twasaba dda gavumenti ez'ebitundu n'ebitongole bya gavumenti baweereze amannya g'abantu bo be balowooza tibakoze kinene okukulaakulanya ebitundu byabwe. Nolwekyo gano amannya Chancellor mu President's Office gamaze dda okusunsula, nolwekyo tusuubira abantu nga 3 abagenda okufuna emidaali. Emikolo emikulu egy'okujjukira abazira gya kukuzibwa ku ssomero lya Katwe Primary School mu disitulikiti y'e Kiboga ku Lwokubiri lwa ssabbiiti ejja, era ng'omugenyi omukulu ajja kuba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Omukolo ogwokubiri ye public rally eya bulijjo. Pulezidenti yagenda kuba omugenyi omukulu, agenda kukyaza abagenyi ab'enjawulo kuva mu Uganda n'ebweru. Waliwo n'omukolo mpozi ogwokusatu ogw'okugaba emidaali eri bannayuganda mu contributions ez'enjawulo ze bakoze. Omulamwa gw'ebikujjuko by'abazira omulundi guno guli nti abazira baffe bassa ettaffaali ku lw'obulungi bwa Uganda. Jocelyn Nakibule, WBS mu Kampala.